Njagala mbiwulirize ate mbigambe n'abalala batabadde wano
Onakula lero. Ningi dem parliament. Omulundi okusoka nga ndi mukuru na sengo kuingira mu parliament nga ndi mukuru wano mu 1989. Nene lero ningi dem parliament. Kenso so kulaba mukimanyi. Kimala mamanyi na isagala mugweme manyi. Kenda lye nti obuyinza buliano mumwe tebuli wali. Kitegeza tuwewawo njagenda okwogera ebibaluma naye nga mukimanyi nti paliamenti ebiseera bingi eyise teeka ne litakola omugaga n'agamba paliamenti yasazeyo bweti naye nze ndagidde bwenti kaakati njagala okubagamba baganda bange kyekiseera tugula amaaso gaffe tugula amaaso naye okusingira ddala tugule obwongo tumanye amaanyi ge tulina bali abantu bawuliriza mmwe abantu abangi bino byembagamba nandibadde mukkomera naye kubanga nyina abampagira bangi muli wano batya era njagala era njagala okutwala omukisa guno namba bateekamu omutima ogw'ekiguli ogw'obutatya njagala okubategeeza njagala okubategeeza nti abantu be mutya yemmabe basinga okutya kati webala yemmabe basinga okutya muzaba bafuze batya okubasa mu mbeera eno Atikuyimba sana